Kale bannaye saategedde sambuze. Senga twategedde nti byakutuvuma twandize ne mu lukiiko lwe batuyiseemu. Buli lukya enkaayana ku mmaali y'abagenzi zeeyongera nga bangi tebava mu mbuga z'amateeka lwa bya bugagga. Ku kyalo Bulyankuyege ekisangibwa mu ggombolola y'e Ssekanyonyi waliwo abaana abatutte nnyaabwe mu mbuga z'amateeka nga bamulumiriza okwezza emmaali ya kitaabwe. Ensonga zino abakulembeze b'ekitundu baazituddemu kawungeezi k'eggulo wabula kaabuze kata bagwaŋŋane mu malaka. Abaana okuli William Ssendiwalana, Margaret Namirembe ne Ronald Kizito balumiriza nnyaabwe okwekobaana n'abaana be yajja nabo mu ddya ne babagobaganya awaka olwo ne batandika okutunda emmaali ya kitaabwe. Atunda ebintu bya taata wange, sente aziwa bali abaana be yajja nabo. Owulira, yajja n'abaana 9, bali myaka 70, kati oli asula muli. Nze nkwesibako gwe atalina kantu konna. Otunda butunzi njaga. Okyalina ki? Balumiriza nti abaana bano nnyaabwe bwe yajja nabo ne batandika okukajjala era okukkakkana nga basimbye amakanda mu maka gaabwe n'abamu ne batuuka n'okwezza ennyumba ya kitaabwe olwo bo abaana b'omu maka ne balemesebwa okubeerawo. Kati abaana bonna bonna myaka 50, 70, 80 bonna bali wano bamwezinzeeko wano, atunda bino, gatunda kino, tunda kino, tunda kino, kola bw'oti otuwe ssente, awali obulwadde we buli kati. Abakulembeze bakanze kubeerako bye bannyonnyola enjuyi zombi nga tewali bawuliriza olw'obusungu obungi. Olukiiko lwakomekkerezeddwa bano nga balemaganya okukkiriziganya. Ye maama Betty Nakiyemba abaana gwe balumiriza yeegaanye ebimwogerwako era ono naye n'alumiriza abaana be abakaayana okutunda omugabo gwabwe ne bagumalawo olwo ne baagala okutunda ekifo ky'ekiggya ekyasigalawo. Bwe bakamala ebintu bya kitaabwe akati bamaze okubitunda babimazeewo, bajja ku nnyumba eno gye nazimba n'abaana bange abalala nga kuliko n'abazzukulu abankwatako ne bazimba ennyumba eyo naye ng'eri ku kiggya nga teri ku ttaka lya kitaabwe yoyo ya Musoke. Abakulembeze bagamba nti Kalumanywera ava ku baana abataazaalibwa mu maka g'omugenzi okugalemeramu ate ne batandika n'okwekobaana ne nnyaabwe okulemesa abaana abaazaalibwa mu maka okubeerawo. Abaana be batadda ku sayidi ye n'abafuula ababi kati n'ebyo byonna byolaba va ku bya bugagga ebyo kati ne badda ku sayidi eteri ya maama, maama ekyakimukosa. Kuba wano wajja kubaawo okuttiŋŋana, gavumenti etuyambe wabeewo ekyamaanyi ekikolebwa okugira okukkiriza abaana abazaalwa awaka okuba nabo bwogerero, kubanga abaana abajja n'ennyaabwe be beefuza awaka. Abaana baabawadde amagezi okweyongerayo mu mbuga z'amateeka okusobola okufuna obwenkanya.